Nakede ku machanga mmaze okubuuza Mukama kiki ngenda okwogera olwaleero era naye teyabadde mubi n'akimpa kiri mu bigambo bisatu oba bibiri kyekiriwo ekyo the hindrances to destinies. Ababadde wano ku makya tututakadde nga kawanvuko kubanga bibaddemu okubuulira n'okusomesa ne tukyogerako nnyo. Nfuba nnyo ndabe nga bye nayogedde ku makya sibiddamu wadde nga ngenda kwogerera wansi w'omutwe gwe gumu. Kati bw'onooba obyagala genda bakuwe akatambi k'okumakya okagatta na bino bye ngenda okwogera, ojja kuba omaze guno omwaka gwonna ogumalako ng'oli muwanguzi n'okukirawo mu linnya erya Yesu. First of all, twandiyagadde okumanya destiny kyekiki. Katutandikire ku ekyo. What is a destiny? Destiny is a fate. Destiny is where you are heading to. Destiny is what you are meant to be. Destiny is what you created to do, to be. Gy'oteekwa okumalira, ky'oteekwa okufuuka. As a matter of fact, the word destiny comes from another word, destination. Ate ekyo nza kitegerekeka nnyo. Destination. Bw'eba mmotoka gyegenda okukyukira, gyegenda okupaakinga, wegenda okugiramu abasaabaze, gye yasimbudde nga gyeraga, yasimbudde nga erina gyeraga. Mwennanga bwe muli wano, oba okimanyiko oba tokimanyiiko, wasimbula ng'olina gy'olaga. Osubidde okugamba amiina we bagyogerera. Ngambye ndi wasimbula ng'olina gy'olaga, oba okimanyiiko oba tokimanyiiko, wasimbula ng'olina gy'ogenda. Ekikufudde ekyokuba nti tomanyi tekiregeeza nti tewaliiyo. N'omwana asobola okubeera mu lubuto nga y'omu kwaba abagenda ne maama wa mutwala. Yayinza okuba nga tamanyi gy'agenda, naye ono amwetisse mu lubuto aba amanyi nti katugenze gindi. Kampulira ngambako nti amiina. Gwe nga n'okutondebwa tonnatondebwa. Nga n'okutondebwa tonnakola otya? Waliko gy'olaga. Tewamala gatondebwa, tebaamala gakuteekawo. You are not an accident, and you are not a result of an accident. Nedda. Ate oba ne maama wo ne taatawo ne bwekibanga baali basiriwala mu busiriwazi katonotono awo wangi, maama wo ne taatawo ne babanga mu kukola ebya zolongoto baali bagezaako okusiriwala mu kaawo katonotono. Egyo gyali misango gyabwe, naye gwe ayakivaamu oliko gy'olaga. Gwe ayava mu ekyo, ayava mu kwegadanga kwabwe okutaliiko pulaani wangi, ate gwe mwana ng'olina gy'ogenda. Ebyakatonda bizibu nnyo. Ngambye ndya ebyakatonda biki? Ayazaala Sulemaani, kabaka kyasinza amagezi mu nsi yonna n'obugagga mu nsi yonna. Solomon is a result. Solomon was a result of fornication, if not adultery. Kati ndowooza nkigusizza. Sulemaani azaalibwa muka Uliya. Dawudi omukazi gwe yabba ku Uliya, ne Uliya n'amuttiramu. Mwana omuwala bamuyita Besuseba, yabeeranga muka Uliya. Oyo gwolaba yavaamu oyo omwana omulenzi gwe bayita Sulemaani. Embooko zaalya Dawudi nga bamuvunaana okukikola. Omwana yavaamu, Katonda n'amugamba gwe nkukkiriza, era olina ky'ogenda okufuuka, era gw'ogenda okubeera kabaka wa Isirayiri, era olibeera naggaga, tiwalibeerawo akwenkana. Ani awulira gambe nti amiina? Olaba toddayo okuwuliza bano ababuliza ab'ebikwangala abagamba nti oliko ekikolimo kya nnyoko n'ekya kitaawo, omanyi bagira bwe bati ne bwe bane gundi, obanga bo be bakirina babeere nakyo gwe tekikukwatako mu linnya erya Yesu. Singa ebyo ebikolimo modolo eyo byali bikwata, byali sose kukwata Sulemaani. He is a product of what? Fornication and adultery. The two parents bye baakola ebya zolongoto byali bizibu nnyo. Kama afe basi. Era muganda wa Sulemaani omukulu ye yalusuulamu akaba yafa. Ate Sulemaani Katonda nti mukkiriza abeerewo.
n'ekyo ekyali kikyuse era oli yali akyali mukawulya mukagundi nyina yawulya ngambeko nti amina katonda bw'asalawo nti obeerewo oba ojja kubeerawo. When God says yes, nobody can say no. And there is no demon can say no. By the way, n'ekyo kankyogerere ddala. Abamu kumwe mwekwasa olowooza mbu olina bingi nnyo ebirabikanga bye bikulemesa. Mbu waliwo bangi abaakuziyiza. Mbu wali badde wala naye olina abakuloga bangi. Mbu muka kitaawo alina bye yakunaaza. Mbu waliwo neiba wayajja n'akukwatako n'akulera nga wakamala ewiiki emu. Mbu n'awandako obulusu ng'oli bebi tolina kyolifuuka. Ebyo nabikweraliikiriza. Nyina amawulire amalungi oli. Tewaliyo muntu alina kapasite kuyimiriza magenda go. Oba okuba ngalo zikube nga zinoga. There is no single man that has capacity to stop your destiny. Taliyo. Atoba ne Setaani tasobola. Atoba ne mizimu gyewambwe nagyo tegisobola. Atoba n'abalogo n'abakwepampalikako abakulogo n'ababakufuuyira emmindi bonna bafuwa za bwerere bajja kuzimba amatama ga bwerere kubanga nabo tebasobola. Abafuwa emmindi bagenda kuzimba amatama ga bwerere bakyama emimwa naye nga tebasobola. Oli unstoppable. I said you are unstoppable. Katatolo pastor bichibe wayanjudde. Watugambye ogenda kwogera ku hindrances of destiny. Atugambye tewali asobola. Nsobola okugatirako ekiyinza okukusiya amatu. Number 1, ne Satan tasobola. Naye nsobola okugatirako ekigamba ne Katonda talina interest yeeyo. Manyiyo omuntu omu yekka alina capacity esobola okukulemesa okutuuka gy'olaga. Ogu era oyo gwe njagala okuzigirira omutye ennyo omwegendereze nnyo bwe kuba kulwana omulwanyise nnyo yekka yalina kapasite esobola okukulemesa okufuuka ky'otegedde okufuuka. Omuntu oyo omumanyi yeggwe. Omuntu oyo omumanyi yaani gwe wekka. You are the only man, the only person who has capacity to distort your destiny, to cancel your destiny, to hinder your destiny. Other people, including the devil himself, they are powerless. They don't have capacity. Ogu asobola okulemesa gy'olaga yeggwe. Kati kyenvudde nkuzigirira ng'obudde bukyali nti nga tonnalwanyisa balala bonna bw'obadde yagala okulwanyisa sooka weerwanyise. Nga tonnatya balala bonna sooka weetye. Nga tonnakyawa balala bonna sooka weekyawe. Ne Yesu yaleka akyogedde nti anjagala yeekola atya? Yeefirize yekka, yeekyawe yekka, yeetika omusalaba gwangoberere. Kisoboka nakyo ne weevaamu. Wosobola okwevaamu. Omuntu yekka alina kapasite esobola okulemesa amagenda go. Bamuyitaani? Munkwatireko, mukwate ku mutwe gwe mulabe. Kwata na ku mutwe mugambe yeggwe. Mugambe yeggwe bakumbuulidde. Gwe wekka. Bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba nti ebigambo by'omu kamwa ko bikuteze. Ebigambo by'omu kamwa ko bikukwasiza. Olaba kapasite gye bakulaga? Balaga. So lyafuwa emmindi ku muliraano. Omulogo ali most effective, the most effective witch who has the capacity to bewitch you and distort your destiny is no other but you. Gw'olimu ebigambo ebisobola okwesaanyaawo. Ku lulimi lwo kwennyini kuliko ebigambo
nga bikumala bumaze okwesaanyaawo. Bano abantu abala byogera tebina maanyi ku ggwe kubanga tebikuinako connection. Lwaki? Tebiri mu ggwe, biva mu bo. Bayibuli nti omulabe w'omuntu anaabanga wa mu nnyumba ye, the most effective enemy anaabanga waawa? Anaabanga waawa? Wa mu nnyumba ye. Ekiri munda kye kisinga okutiisa. Ekiri ebweru tekitiisa. Tya nnyo ekiri munda. Kama yebazi. Siwulire Mukama yebazi. Waliyo otegedde obulwadde mu ndwadde zonna ezitulumba. Waliyo otegedde obulwadde obusinga okubeera effective, the most dangerous and effective disease. Wangi? Obulwadde obutasobola kusuza nga bwakulumbye. Obumanyi? Babuyita heart attack. Ani? Heart attack. Heart attack. Mubi nnyo bw'aba yakulumbye yakutwalirawo heart attack. Ngiyo omanyi lwaki? Omanyi lwaki heart attack is very dangerous? They are not talking about the neighbor's heart. They are talking about your own heart. If the neighbor's heart attacks you, you can stay for another 6 months or 1 year. You can know how to go about it. Kuba neighbor's heart weba yekulumbye efumba bigambo nakuwayiriza bino nakuwayiriza biri. But when you are attacked by your own heart, chances of surviving are very few. Era utuli angabaga nti kyekyamusse heart attack. Gobabuuza nga ni mutima gwani ogwamulumbye. Attack kitegeeza okulumba. Kati gubuuza abo kyogera mutima gwani ogwamulumbye nti ogugwe gwennyini gwe gwamugolokokeddeko yabadde tayinza kuwona. Bwe kiba nga omutima gwe gwamulumbye ate nga guli eri munda ate awona atya? Katonda yekka yayinza okutaasa. Ekiri munda kiri dangerous. Kyobona bulina okwekolako ennyo eri munda mu bulamu obw'omwoyo ne mu bulamu obw'omubiri. Weetereeze. Bayibuli egamba etya? Bino nno bina mbyogera kunyweza nsonga emu gy'owulira ndiko. Kanki supporting n'ennyiriri za Bayibuli kyenjogera. Yesu yagamba atya? Nti tewali ekiri ebweru w'omuntu, munyamba ba Bible scholars abali wano, ba theologian, lugwayo lutya? Tewali ekiri ebweru w'omuntu ekiyingira mu ye ekiyinza okumwonoona. Mbu naye ebiva munda ebyo bye byonoona omuntu. Era ne Yesu yali agezaako okulaga enjawulo wakati w'ebiri ebweru n'ebiri munda. Eby'omunda byakabi nnyo, bya bulabe nnyo. Kyenvudde gamba, the most effective witch, if we choose to bewitch you, is no other but you. The one that has capacity to distort your destiny is no other but you. Kiregeeza oyina obuyinza obuwerako gwe bw'obanga gw'osazeewo n'ogamba I'm going to make it, I will make it, you will definitely make it. Somebody say amen. Tosanyisa kubayita muntu. Omuntu yakula nga yeewuunyisa. Wali otegedde nti n'ebintu ebitubaako mu bulamu buno, ebintu byonna ebitubaako mu bulamu buno wangi byetaaga consent yo okukubaako. You have to consent. Abantu bonna abalwala basooka kukkiriza. Abantu bonna abafa basooka kukkiriza. Era ogenda omulanga gamba nfudde, ogenda omuddamu omulanga agenze. Wali awulira byenjogera? Wali ategeera byenjogera? Nze nalindabyeko omuntu afudde naye nga n'ekimusse tekimutuuseeko. Emmotoka yava gyevudde ng'edduka nnyo, motoka yava gyevudde ng'edduka nnyo. Ayali ono omukulu bwe yasala oluguudo, ono ayasala oluguudo, ayali agivuga n'amulaba
n'alinya break n'emmotoka n'ekulula emipiira n'ekaaba n'emusibirako nga temutuuseeko bulungi n'agwa wali n'afa nga temutuuseeko naye nga yafudde. Ne bamugyawo ne bamutwala Mulago ne bakola postmortem ne banoonya ekiwundu we kyabadde we yamutomedde nga tewali naye nga ye mufu. Oyo namulabako baanoonya ekiwundu we mutomedde nga tewali ne bakonkuludinga nga bagamba nti yatidde nnyo n'afa. Kitegeeza yalabye ng'emmotoka ejja nga bagezaako gisiba n'atakkiriza nti bajja gisiba, n'atakkiriza nti teemutte, n'akkiriza nti weemutuukirako ajja kuba afudde, n'afa nga tennamutomera, nga talina galinda. Ozanyisa n'akola atya? N'afa nga temutomedde, talina kiwundu naye mufu. Ate nalinda byeyo gwe bakubye essasi, nalabako omuntu nga bamukubye essasi wakati mu bwegugungo, n'adduka emisinde nga tategedde nti lyamukutte. Essasi lyali lyamukubye okugulu nga ne bwayimirira eggumba lye lyesimba mu ttaka, kyokka nga yadduka nga yalowooza tilyamukutte, n'adduka kilomita namba ng'omusaayi gugenda gufuuwa buli waayise, n'atuuka eri n'agamba banne ti abasajja badde banzise nti kiki badde bankubye essasi. Ne bamugamba naye bakukubye wa nga sokolaba okugulu nga bamukubye okugulu naye yaganye okufa, bamukubye naye yaganye. Era omujjawo ne bamusiba ebiwero ne bagira ki ne bamutwala mu ddwaliro n'alama sasi. Kompyuta bw'oba okolagana nayo ebuuza ekola etya? Buli kyegenda okukolera ekibuuza. Erina lwekuterawo obuntu busatu, negamba enter or cancel. Ekosa obuntu no. Should we save this file? Teyagala kwetumiikiriza. Should we save this file? Gwogamba nti yes. Era nze lumu yambuuza nga nsamadde essimu yange nali nginyiganyiga nga nnyigabye sitegera bulungi, n'essimu nembuuza ekibuuzo, should we delete all these contacts? Nenjigamba yes, nga sigenderedde. Nagenda okuddamu gikebera nga eri empty, nenkwata ku mutwe nga temuli ssimu n'eki zonna yazisiimudde, kubanga yambuuza tekola bintu nga tokkiriza. Should we delete these files? Yes. Obulamu bwaffe Katonda yawo programminga bw'atyo, tewali alwala nga setaani tamaze kukubuuza. Obulwadde bukubuuza wandyagadde okulwala nkyalina wana bawulira byenjogera bangambeko nti amiina. You gwokkiriza gwokonsentinga, obwo buyinza buli mu ggwe, gw'osalawo amagenda go, gw'osalawo ky'onoofuuka, gw'osalawo ky'onoobeera, obuyinza obwo baabukuwa buli mu ggwe. Bw'okkiriza nti oli feeriya ng'owedde, bw'okkiriza nti otuuse okufa otandika kyatula noga nene bannange endoza naalifa. Abamu oluusi nekikubawo bakikubawo yeekoona bwekonyibwa nagamba nfudde. Otegedde kyoyogedde, otegedde kyogambye, okoze otya? Kyoyatula kyobeera. Akamwa ako baakateekamu obuyinza, olulimi lwo luliko obuyinza obuyatula ebintu ne bitonda. Olulimi lwo lutonda, lutonda.
abamu mulukosa kubanga temumanyi. You don't know how dangerous and how effective your tongue is. Abamu mulwekozesaako, abalala mulukozesa ku baana bammwe. Olulimi lwammwe mwana akunyiza bunyiza kubanga yasomye bubi. Siringize emitwalo 25 gye wawako kenda gadde nolaba nga gigenze nnyo n'onyiiga nnyo n'ogamba naye ddambo lino ddambo gwe oyonoonye sente zange. Otegedde ky'oyogedde? Otegedde ky'ogambye? Mitwalo 25 kati ogigeraganyiriza ku value ya mwana omulangiriddeko okufa. Ddambo gwe omuyise ddambo, olangiridde nti mu nnyumba yo oyinamu omulambo kubanga yasize sauce kati mulambo. Abamu temumanyi kufuga lulimi lwammwe, temumanyi nakumanya nti lutonda, temumanyi lulina obusobozi obutonda, mulukozesa bubi. Baawo yennyini yalibanga ebimutawanya kati kusaawa eno gw'obirangirira kubanga yakunyiiza yakomawo manya awunya perfume manya n'akomawo ng'awulinga ate manya ate alina akakondomu mu nsawo bambi musajja wattu obugwagwa n'obusiru bukyamutawanya akyagezaako okukyuka kati ate naawe obusungu mw'osinziira n'olangirira n'olagula ebigambo ebizibu mbweyo neefuukira ddala embwa. Aba afuluma ng'agenda n'omugamba obanga sente zitandise okukusiriwaza ng'otandise okwenda tojja zifunayo nkukolimidde ne bwogenda kati mugga tojja kukwata yadde ku lwataano pozi nga sinze kale kati bw'anaayavuwala ani agenda okulya doodo, ani agenda okulya omunnyo? Oddidde ebizibu kati ogasse bibiri, ogasse ebizibu meka? Obadde ofuna hedeke lwa musajja mwenzi kati omukolimidde taddamu n'afuna yadde olwataano kati olina ebizibu ebi, olina omwenzi omwavu. Mwansibye mutya basebo ne bannyabo? Muli muti eyo? Olulimi lwo lutonda, lugenderera ate lufuge. Kale kampulireyo omuntu agamba nti amiina. Ngero 18:21 agambye death and life. Death and what? Mwogere nnyo bange mwazze. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Death and life. Byonna babiteeka mu kana akonta akamyufu koolaba kano kansikireyo nkalabe girole kukolaba ake. Omanyi ekyakamyusa? Omanyi lwaki kamyufu? Danger hatari. Naye Mukama yali mugezi bwe yamala okukakuteekamu n'amanya nti kaakabi nnyo kalina potenso nzibu nnyo n'akateeka mu sseŋŋenge omweru kwegamba nga bw'oba onookakozesa osooka kuggulawo sseŋŋenge ne kayitawo. Byebyo ebikondo byolaba ebyo bikondo bya sseŋŋenge bikuli mu kamwa ebyo ebyeru ebyo baali babetaddemu nti tirumala googera gw'onoggulangawo. Naye ate abamu ku mmwe mulinga gy'olina ebikondo tebikyalimu, bw'oyasa mw'oyogera by'osanze. Abamu mala kwogera n'ojjukira, omala kwogera n'ojjukira by'oyogedde, abamu n'okwenenya ne weenenya ne weetonda, omala kwogera n'olowooza. Wangi so nga baakugamba nti muwulirenga naye mulwengawo. Si kyabawulira abalokola abazze olwaliro, muwulirenga naye mulwengawo. Okuwulira kuyingirira wano mu kutu, okutu ko tekuliiko luggi kwa ddembe okuwulira ebirungi n'ebibi. Eno dish bagiteeka wano, gamba dish eno kyo kisatellite ekyo ekisowaani, kino ekisowaani kye baakuteeka wano kyaddembe okusika buli kyekyagala ne kiyingiza, naye obuvunaanyizibwa busigala bubwo. Eno dish bw'emala okubisikayo ku satellite n'ebiyingiza wano ebibi n'ebirungi, obuvunaanyizibwa busigala bubwo okusengejja by'onooyogera ne by'otooyogere. Naye abamu ku mmwe emimwa gyammwe gikolera ku sipiidi y'emu n'amatu gammwe, sipiidi efaanagana. Kiyingirira muno, kiyingirira ne by'otannategeera obyogera, ne by'otannategeera obyogera. Lumbuyo olugamba nti Kabaka yafudde nga naye wenyini ogamba nange omulambo nagulabyeko. Sipiidi kw'oyingiriza kw'ofulumiza. Bagambye yanguwa okuwulira olwewo, si kyabawulira abalokole, yanguwa okuwulira naye olwewo okwogera. Eri munda baakuteekamu processor
processing information gyoyingiza noyawulamu byonoyogera ne byotoyogere byonokkiriza ne byonogaana byonokola enkya byokola olwaliro byokola omwezi ogujja ne byokola ewiiki ejja ne byokola omwaka ogujja. Processor gyeri eri munda yebisootinga eyawula obulimba n'amazima tomala gagenda na buli kyowulidde ne byogenda okwogera osooka bisengejja n'obisengeka. Kale singa nnyinayo abalokola bazze olwaleero bali kubidde Yesu engalo bwe ziba za Yesu zongeremu amaanyi. Bakukulanga oliko amagenda. Omuntu yekka alina obuyinza okugalemesa bamuyitaani? Siwulira bamuyitaani? Nolwekyo lekera okwekwasa abantu abalala bonna. Tero bawulira abantu mwenga mwekwasa. Gundi yantuulako yakusangawa. Gundi yannemesa. Nze gwolaba bannaali badde wala nnyo. Naye gundi yantuulako. Manyi yansaanikira mu ccupa nga sikulaba mu ccupa. Gwe wenojja mu ccupa? Omanyi yatwala enviiri zange. Bansala enviiri ne bansala enjala ne bazitwala kati gye bazisibira nange gye bansibira. Oli musiru wenkana n'enviiri. Gwe toyawula nviiri zo naawe. Kati zibasooka okusalako okuva le wazaalibwa ziri luddawa. Bwe kiba nga buli afuna enviiri zo yakusaanyawo singa toggwangawo. Mumanyi n'enjala bazitwala. Kati tolina njala. Muggyemu obusiru. Muŋŋambire gw'omuliraanye mugendi vaamu obusiru mu linnya lya Yesu. Tondi yansala enjala. Gundi yansalako enviiri yazitwala. Bazitwala wa? Kati bwe batwala enviiri batwala gwe. Bwe batwala enjala batwala gwe. Gwe oli levo ya njala. Oli levo ya nviiri. Mugambe oba atwala bwe bayagala nnyo enviiri mugambe jangu ono nene endala n'omwezi ogujja ngenda kusala. Mugambe jangu nkwakaveera k'enviiri. Batwala ekifaananyi kyange. Ebyo ebibuuzi bakyabinyumya ebyo. Nze musumba naali badde wala naye nsikulimba ne bwe nkutwala waka ne nkulaga alubamu bagibbamu ekifaananyi ne bakitwala. Yakitwala mulogo nnyo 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 era ye yansiraanya ne bwolaba nga buli ekyentunda kivunda bifa. Obuvundu buli mu mutwe gwo kyusa mutwe gwo. Mindset. Batwala ekifaananyi kati ebyo mwabyogeranga luli ebyekifaananyi kati ku mulembe guno obyogerera wa? Ebifaananyi biri everywhere. Ebimba bikuba n'okutegera totegedde. Ebirala mpozi todde mugenda ku mbaga. Kutula ku mbaga ogenda okuva nga bakakuba ebifaananyi 15. Ne wanoka mu church. Kamera zikutunde ezimu no ziraba toziraba. Sophisticated cameras. Gwe olaba wakutte kamera. Olaba wasitudde kamera. Ino ekanisa mu Uganda yasooka okubeera ku TV nga tetebera na kamera. Tebera na bakutte kamera. Naye ate tuli kumpewo essaawe. Jealous. Ngambako nti amina. Ngalo mugamba leeta kamera onkubire ddala ekifaananyi otwale bingi nze sikyali ku levo erogebwa ku bifaananyi. Nze nnyina enjawulo wakati wange n'ebifaananyi. Nze sinze kifaananyi. Nze n'ebifaananyi bifaananyi. Ani awulira agambe nti amiina. Oli ayepanka mbu atwala enviiri zo mugambe jangu ono n'endala. Omwezi ogujja ngenda kusalako endala. Omugambo olwo n'enjala ze ngenda okuggyako. Anti ebidiba byatwala. Alabika mama amugamba muzibu nnyo yagenda najja ewaffe wali mu dustbin n'anoonyaamu ekiwero kyange. Alabika paadi yange yagitwala kati alabika ndoza yansiraanyi. Oli ku levo ya paadi. Gw'oli paadi. Buuza neiba nti oli paadi oba oli muntu. Ubuli ayagala paadi mugambe twala paadi jangu ono ne buli mwezi nyinayo ku paadi. Buli mwezi nonanga utwale uzikole mbyoyagala. Nze sinze paadi nze ndi mulala. Ate weefuukira paadi ebirimu byonna mba nabisudde dda nga sikyabyagala oba obyagala binono obikola otya obitwale bwebanga bina engeri gye bikugasa. Abazungu singa bakyagaggawala nga mwambadde mivumba gyabwe. Singa bakyakulaakulana engoye zaabwe zonna ze bayambala mu ziggwera mu Afirika. Entono n'ennene ez'omunda n'ez'okungulu ziri mu owino.
singange engoye bazitwala ne zisiranya abantu abaali sinze obwavu baali badde bazungu baali badde babonaabona nnyo nga mututte engoye zaabwe tebalina lwe bakaddiya buli zimu zitwala bagamba teeka mu kasero tuweereza Afirika nga ne gwaluweereza tamanyi oba oli mulogo tamanyi oba oli musamizi agamba twala batwale ne muyoola ne muyiwa mu Afirika beeri ne bongera gaggawala ani yaga nti akutwalako kasasiro akugaggawaza manya akwavuwaza ani yagambako nti oli bwatwala kasasiro atutte trash ani yaga nti ate yakwavuwaza oyongera gaggawala nkusabira oyongera gaggawala abantu nga batutte kasasiro mu linnya erya Yesu. Ani awulira ngambeko nti amiina? Sijawulira agamba nti amiina. Katonda yennyini yakukola mu system yeewonyesa hata abakyala mwe musingo kitegeera. Katonda yakola mu system yeewonyesa ekyo abakyala bakimanyi nti newankubadde ng'omusaayi gwa bbeeyi era bagututeekako nga tugenze mulago nga tulwadde gwa bbeeyi naye abakyala bali aweya nti buli mwezi bafiirwayo kwota lita nefuluma negenda and they don't regret. Bakimanyira ate nokisabira bakisabira kibabeeko era nekitamubaako asibira wa musumba nsabiraako sinnalwala nogamba maama ate gosabira kulwala ate nga ffe tusaba kuwona sabira ndwale bo bakimanyi nti omuntu wateeka okubaayo bimuvaamu nebikola bitya nebigenda bimuvaamu nebigenda ebigenze biba bikoze bitya bigenze takyabyetaaga tebihorodinga value buli ekikuvaako buli kyebatutte buli oba setaani yakibba oba muntu yakibba talina bwakisinziramu n'akusiranya kuba gotambula todda mabega gotambula ogenda mu maaso mu linnya erya Yesu. Kale singa waliwo engalo ezitali mpangise bannange ani awulira ngambeko nti amiina? Ababadde wano ku makya bwe ndi bwe mbagambye waliwo ebintu bye maze okuzuula biri 8 nga bino birina obusobozi okuhindalinga destiny y'omuntu. Ekisooka kye tukutteko wano ku makya kibadde lack of faith and faith without actions. Faith without action. Those two bikutte ekifo kisooka mu kusiranya abantu, okusiranya amagenda gaabwe, okubafuula balugojamye, okubafuula bafeeriya, okubafuula abalemwa, okubafuula abatagasa ne mu maaso ga Katonda. Number 1 is lack of faith. Bubayaga definition ne interpretation of faith, go and get my message of this morning. I don't want to repeat what faith is and how faith benefits. Of course, faith, without it no one can please God. Bw'oba onookolagana ne Katonda wanjiye, bw'oba onookolagana ne Katonda ng'onoofuna ebya Katonda, ng'onoofuna ebiva eri Katonda wanjiye, weetaaga data. Bamuyita data. Ani? Data oba data? Data. Kale byombi. Mu mulembe guno tosobola ku downloadinga kintu kyonna n'okijja ku internet nga toyina data. You need data oba data nga bwe mulabye kisinzira mulembe kimwoli. You need data or Wi-Fi. In other words, you need internet for you to download anything from the internet. First of all, there is so much in that space called internet. So much. Naye connection go kubijjayo wetaaga akantu bakayita data or internet, Wi-Fi. Era omuntu asobola n'okuweereza ekintu olwaleero nga kya mugaso nnyo nga yeewe kyasimbudde kyavuddeyo n'akikuweereza ku WhatsApp oba mu ngeri endala n'akikuweereza gwe ne kitakutuukako era n'osigala ng'okimubanja era n'osigala ng'omunyiigidde nnyo lwaki teyakiweereza n'omulaba nga wayise ennaku nyanaga nakiweerezaawo nga wakava ku ssimu nakikuweererezaawo naye nga gwewo tekyatuuka. Lwaki? Tewalina kibagatta, bakiyita data, internet. Tewalina kyajja
kyajja eri ewuwe kyavaayo ne kikoma mu bbanga awo kiri mu bbanga awo walemererwa kidawunodinga kubanga ku ssimu tekuli data eyinza n'okubanga message bagikuweereza ekugambe genda ku Western Union oba ku MoneyGram otwale ID ojeyo sente ezo osasule ennyumba ne school fees nga tobisasulanga kubanga sente ozifunanga si lwakuba nti oli yabiweereza naye gwe tebyakola batya sikyabawulira buluganda tebyakola bitya tebyakutuukako lwaki tewalina kibireeta bassebo ne banywa wano ku nsi ekireeta message zonna ezigira ku ssimu olwaleero bakiyita internet bakiyita data nga bweŋŋambye okay they must be a network they must be an internet kyekibireeta naye abantu nga tebannakola internet katonda yali yakola deyiye nti oyagala ekintu kyonna okuva mu ggulu oyagala okubeera connected n'eggulu oyagala eggulu lyogere naawe oyagala kuwe answer oyagala okwogera ebigambo byo bituuke ewa katonda ng'obyogera bituuka you need data akola mu ggulu data akola mu ggulu bamuyita faith data akola mu ggulu bamuyita batya somebody say faith yakolayo oyo wada bana bazungu tebanakola ow'essimu katonda yali yamukola dda yagambye without faith no man can receive from heaven no man can please God toyina kukkiriza no deal with you katonda talina business naawe lwaki ekiconnectinga mu ggulu bakiyita faith that's the only thing that opens the door kyekireeta katonda okuggula lugina gamba sembera mwanange jangu ombulire byeyagala okuŋŋamba jangu ombuulire ate naawe olina obusobozi obuwanulayo ebintu ne bijja ate naawe data y'omu akuwa obuyinza nakuconnectinga ku ggulu naawe n'oyogera ebintu nga byoyogera bibeerawo nga gwobirangiridde naye nga bisobola okubaawo ani awulira ngambeko nti amiina nga gwokoze otya nga gwolanze erisa yayimirira manyanga eriya yayimirira n'agamba bw'ati mu kibuga n'agamba nga mukama katonda bw'ali omulamu gwenyimirira mu maaso buli ku makya tewagenda kuddayo kubaayo nkuba kutonnya mu kibuga kino nga ekigambo kyange bwe kiri kigambo kyange nga bwe kiri kati oyo Eriya yagamba teyagamba nako nti ng'ekigambo kya mukama bwe kiri yagamba ng'ekigambo kyange bwe kiri because he was believing in himself yamanya ali connected n'obwengula ali connected ne government y'omuggulu omusirikale bw'amala okutegeera nti ali connected ne police station omusirikale wa police n'ategeera nti yagenze ku parade ku makya yabaddeyo bamuwadde briefing kaba kampi bwe kati ne keesowolayo nga tekaliko yadde n'akabina nga kampi ngaki ne kagira kati omukono ne kayimiriza trailer namba kagira kati oba bakuwaana giyiseewo kakulage ekyo bayita authority gwe giyiseewo gana akampi kayimirizaani maama akampi si ke kali mu kuyimiriza kebera ku nkofiira yaako kuliko ekigambo bakita Uganda government na wano weebiri Uganda government yeri mu kuyimiriza togeza no nga ndi akakampi nigwe kayimiriza kagambye yimirira kanyoome olabe gye binaggwera kubanga ate kajja kukwata radio call eno gye kayina ate otyanga omusirikale w'emmundu n'otanyooma nga akutte radio call aba mubi nnyo kubanga ye w'omunyoomera agira bugizi ati already ali in touch with the communication house ali in touch nabali abalina obuyinza asobola okutegeeza institution yonna nti eno gwe oluleese n'okamala bumazi olaba bulabi ng'akwata ati esimu manyanga radio call nga gamba control over 921N6B byayogedde awo gwobitegedde nnyo gomanyi kyakwogeddeko awo tokimanyi wadde mbukuwayiriza ekintu kyonna naga nti waliwo emmotoka eyakampitako naye abalimu balinga batujju entunula yabe babadde nga batujju kati ate bali bakunonera ku maanyi ku leve eyo kwe bakunonera bo bajja bamanyi banonye baki batujju emiggo gye bakkuba gya kitujju mumiseka kyenga okibuuza nze nali sitira ddala radio call ng'omuntu bwe mulaba ne radio call muzaala wane nga atwalira otiisatiisani nga nsinga kutya wa muntu myaka gyadda giyingidde 25 nagenda wali wandegeya nali ntutte embwa yange gijjanjabe wandegeya waliwo eddwaliro ly'embwa dda tutuuka ku geeti oba omusajja omusirikale twamusanga ayina attitude
oba kyali ki oba yatugamba biki bye tutaawulira sijjukira nagwe nali naye naye n'atugamba bintu nzaba ne tumuzaalawa ye yakitwala twamuzaalaye twamunyoomi ffe nga tuyisaawo mbwaya ffe nga tuyingira munda nga tugiwa abasawo nga bajja adimiitinga nga batusubiza lwe tunaaginona nyinda okudda ebweru ku geeti omusajja ng'agamba nti ndiyo wuyo nemugamba ndiyo wuyo ani ng'agamba munne huyo alizalawo mimi huyo alizalawo mimi ebimu n'oluswayiri nange nyina lutonotono ebimu nga sibitegedde nga mubuuza ekiki nga omusajja ganneesibaako tuba tukyakaya naawe twagiwinga kumbe yewe nabadde nga sinnajja ndi eri munda yakute radio call n'akubira ab'oku CPS n'abagamba nti wano waliwo omuntu omuzibu ennyo munyambe mangu muweereze obuyambi muweereze patulo mba nkyakayana naye bwendi nga patulo zisiba bbiri awo ebweru epatulo bwe zasiba bwe ziti nga babuukako abamu nga batekinga position bati ningamba ate mutawaananyi omusajja nebamutukanga ndiyona yeyikuwapi nagamba ndiyo wuyo abasajja nebagamba kakini nebagamba ati kiki nagamba kakini bali bakokinga oba yabagamba ndi mutujju oba yabagamba kinze simanyi abasajja nga bansitulanga akasawo ka lumonde nga tebanteeka kapikapu nekyenkoze sinakitegeera bulungi yabayise sibannambulya kibanvunaana naye bo bantwala era gulubagulubagulu ku CPS oluyita luto mabega wa kimeza jamu engatto kakini yamanyi bye yabagamba ebyaddako osagala bikubuulira ojja kunsekerera nnyo balokole muli bazimu ino olugambo kambanfeebazi naye natya radio call okuva olwo yayogera bwogezi ku radio call yamanyi bye yabagamba kubanga alina communication kubanga ali connected olwo nategera amaanyi ga communication era nentegera abalokole tebamanyi kye balina okimanyi nti bwewajjula omwoyo omutukuvu n'otandika okwogera mu nnimi empya okimanyi nti bakuwa radio call ogirina okimanyi nti olina obusobozi obusamoninga era obuyinviting eggulu lyonna interveninge mu situation yo obadde okimanyi ekyo kyova olaba ye setaani akutya nnyo gwe teweemanyi naye setaani akutya nnyo akimanyi olina obusobozi oli connected olina oluwaya olukuvaako ne lwogera eri waggulu olina network yakutya gwe tomanyi maanyibo naye setaani akutya nnyo mizimu gikutya nnyo era bwe giwulira ng'otandise control over rapasitiria babandara na mandiria baba rantaka ng'emizimu giga nti wano wafiira muloge ekiddako tetujja kisobola kubakati baayita tobategeera kubanga eggulu bali bamalayika b'eggulu ekyo kibasinga okutegeera nti kowulira ayingidde mu nnimi kati ayita reinforcement kowulira ayise eggulu ayagala buyambi muyingireewo lyerinnya lye baakuwa erya Yesu gemaanyi g'olina gakutambulirako emizimu gikutya setaani akutya lubaala akutya ebiteega bikutya amajiini gakutya eddogo likutya gamba nti amiina ekyo kibayita authority oli owa polisi gwe gambye ne bwaba mutono ne bwaba mumpi ng'ataddeko enkofira eriko Uganda government that is the whole Uganda mukuba oluyi ojja kuba okubya Uganda okubya government era olukutwala mu kooti tebagambako nti ovunaanibwa okuba Rosemary Nanchi omusirikale wa police owulya bulizi nga bakusomera bagamba ovunaanibwa omusango ogw'okukuba government ya Uganda oluyi n'ogamba nagisanzeewo kewamukubye ng'ali mu uniform ng'ayambadde akakofiira wakubye government yabadde government yabadde eyimiridde ku luguudo n'ekuyimiriza yabadde mandated by government empowered by government okuyimiriza trade oba nnene oba ntono alina obuyinza obugiyimiriza era waddembe nga yimiridde ogituulamu nagamba tugende ku CPS ebisigadde gw'omanya bw'okikola ye aduumidde tugende gyagamba tugende gye mulaga ngezaako okulaga kye bayita obuyinza bw'oyina oyina obuyinza obulagira ebintu ne bibaawo mu linnya erya Yesu kampulira omulokola ngamba nti amiina
siwulira agamba nti amiina. Nolwekyo bassebo ne bannyabo ebimu ku ebiremesa amagenda go, lack of faith and the faith without actions. Yakobo 2:14 agambye atya, Bayibuli yange ekomaawo kakati songerayo. Abagala ebisingakaawo lankyawa mukutu lanjegere byonna gye ngendo byogerera. Nagambye nyina ensonga 8 ze weetaaga okutegeera obulungi n'akakwatako emu yokka. Agamba kigasa kitya baganda bange omuntu bw'ayogera ng'alina okukkiriza naye n'ataba na bikolwa. Okukkiriza okwo kuyinza okumulokola. Omuntu alina okukkiriza naye n'ataba na bikolwa. Alina ki? Okukkiriza alina naye nga talina bikolwa. Ayogera nnyo naye takola. Alangirira naye talina byassa mu nkola. Akkiriza mbu sisita Nabukeera ajja muwasa naye tamugamba, n'amaanyi agamugamba gaabula, wabula asimayiringa busimayirinzi. Ye n'atebereza nti sisita Nabukeera alabika ategedde, n'agula ne chipusi ne chicken ne bazirya. Omwaka mulamba balya chipusi we. Amaanyi agaga nti sisita Nabukeera mpulira ekikuwasa olaba otya. Gwe tosobola mugamba biri romantic, mugambe nga musirikale, lumira nga musirikale nti njagala kuwasa. Agende yeetereeze yeeyiye yeesootinge. Musumba kati ate wabanga ekirasi erabika ngeri waggulu ennyo ng'alabika yeetwala nga wa waggulu oyo, era ne balina engeri gye bamugamba. Nze nali nguzeeko poloti z'abantu nga babadde tebatunda nyingi nnyo. Nali nguzeeko property nga nze njagala nanyiniyo nga tawulira kitunda. Ujja kugamba omugamba otya, ekyo kinnema kitya. Nyindayo nagenda ne mugamba mwami male bw'obanga otule asimbule, naye era Katonda babanga yamukoga budde ojja kusigala ng'omujjira mu birooto nga bw'amenya fire era nga gojja fire. Olunaku luli bwolwo aliga naye gwe blaza biri bw'ayogera bw'ali otegeeza ki? Kyogamba wali serious. Gwe genda obuuze engeri gye nagambamu Mami Cindy. Kiri kiri omuntu ng'alina okukkiriza naye nga talina bikolwa. Genda mu bikolwa. Kkiriza, yatula, kola. Naye oli aweeko mumma bweko mummi. Waliwo babulaza abaakula engeri abeera okwemoola bwemooza aseka bweyemola n'atulula nga akakima neyemola n'agula akabalagala ne bamulya n'agula sumbusa we ne bamulya ne banywa soda we ne banywa omubisi gwe neyemola bwawoza sisita naye sisita bannange wakula bulungi bannange sisita kankubulire naye sisita wakula bulungi kale oli mulungi nga maamawo naye bannange oyagala kuwasa nnyina oyagala kuwasa ye oli mulungi nga maamawo kati oli ku nnyina gwowaana yogera kyoyagala. Ndenda kugamba nedda mbadde nze nsaaga mu busaazi mbadde sibitegeereza ddala kale n'olaba oyo modolo eyo. Ono abuuza kiri kigasa kitya baganda bange omuntu bw'ayogera ng'alina okukkiriza. Alina ki? Alina okukkiriza naye n'ataba na bikolwa. Alina okukkiriza nti aligaggawala naye takola. Alina okukkiriza nti alifuna omulimu naye bamala omusabira, bw'amala okusaba mu kyaki tagenda tagunoonya. Yakkiriza mbu gujja kujja gumusange mu buliri nga yeebisse awo. Bassebo ne bannyabo, okukkiriza kutambulira wamu n'ebikolwa. Kutambula munaki? Musumba kati kyogamba nti ebikolwa bye birimu amaanyi okukola ekyamagero. Ekyo kibuuzo kikulu. Ebikolwa bye birimu amaanyi. I have a yes and no. Why? Bibikolwa bikulu nenja kulaga kye bitegeeza.
Katonda bw'agamba Yoswa nti Yeriko nkikuwadde. Nkoze ndya? Ani akimuwadde? Eyo ndoza Yoswa 6. Ani akimuwadde? Gamba nti Katonda. Agambye nkoze ndya? Yeriko nkikuwadde n'abalangira baamu n'abafuga ne bonna bakirimu mbakugabudde. Yoswa abakuba nga abalokole b'omulembe guno yali agamba bugambi eme ekiddako kutuula kuyimba kwebaza Mukama Katonda kuwa bujulizi. Yeriko bakimpa Yeriko bakimpa Yeriko bakimpa Yeriko bakimpa mama Yeriko bakimpa yimba Yeriko bakimpa nawe yimba Yeriko bakimpa Yeriko bakimpa Oluganda Yeriko bakimpa kyali kijja yali agenda kifuna aya kimoya mugamba nkikuwadde naye golokoka buli kumakya n'abasajja bo bonna n'abantu bo bonna mukyetoolole okumala ennaku 6. Ku lunaku olw'omusanvu kwolwo mukyetoolole emirundi 7. In other words, there is some work to be done. Nkikuwadde naye olina ekyo kikolera. Yeriko nkikuwadde naye waliwo kyoteekwa kikolera bw'oba onookitwala. Katonda tagunjula banafu, tazaala banafu. Katonda bw'akuwa embuzi muli mutya tatera kuweerawo muguwa. Agamba embuzi eyo ngikuwadde gigobe ogikwate. Bw'ogigoba n'ogikwata ng'ogitwala. Bw'oba togitutte weenenyanga wekka. Ojja kusigala ng'owa bujulizi bwa mpewo nti Mukama yampa embuzi naye nakamala emyaka 25 nga sigifunye. Kubanga buli mbuzi gyagaba eba yagoba. Gw'ogigoba n'ogikola otya? N'ogikwata n'ogiteekamu omugwa n'efuuka yiyo. Bw'oba togigobye gikwata osigala oyimba buyimbi ng'owa bujulizi bwa bikwangala n'abantu nga bakwewuunya nga bagana ki ekyakubaako. Watuwa obujulizi ti Mukama yaggabira embuzi ki ekyagituukako. Ebintu bya Mukama bizibu. Alabika agabulula. Mukama alabika agabulula. Sigirabanga nange nninda bulinzi. Bwe batyo babeera be bawa obunnabbi ne batabaako kye babukoledde. Bwe bawa obunnabbi ne batabugoberera. Ngambye Katonda bw'agamba Yoswa nti Yeriko nkikuwadde wabaawo obuvunaanyizibwa bw'okukyetooloola. Era Yoswa ne ttiimu ye n'abantu Yoswa yagolokoka nga buli ku makya n'akwata abasajja babakutte eŋŋombe ez'okufuuwa ne beetika essanduuko ey'endagaano ne beetooloola Yeriko buli lunaku omulundi gumu okumala ennaku mmeka? 6. Ne ku lunaku olw'omusanvu bakyetooloolera emirundi 7. Naye nga ani yakibawa? Si kyawuli. Ani yabawa? Katonda kyagabye ate kyetaggako okwetooloola. Si kyabawulira. Katonda bw'amala okuwa ekintu ate naawe obeera olina ky'olina kikolera. Kati ekibuuzo ani alina okwetooloola, ggwe oba Mukama? Naye tugende mu actual sense kuba abalokole mwagala nnyo okureasoninga, mwagala nnyo ebintu ebikola sense. Kale katukkeko wansi eno wansi gye mutegeerera. Nze mbuuza ekibuga kye beetooloola abaakizimba tebeetooloola kyetooloole. Ekibuga kye bali mu kwetooloola bakidescribing obugazi bwakyo kyaliko mita 8 thickness 80 meters thick. N'olwekyo kigumu kizibu. Tell me gwe alowooleza mu science ne magezi aga bulijjo okwetooloola ekibuga ekirina omubiri gwa mita 8 obugazi kikisuula kitya? Sikyabawulira kigwa kitya? Munyambe munziremu. Olwo bw'okyetooloola emisingi nga ginyeenya ku kwetooloola kuno ina kyo sense kugasa ki? Kulimu musisi, kulimu vibrations. Kiki ekiri awo? Kyokola tekiri mu bulungi magezi aga bulijjo naye ate bakulagidde okikole. Teweetaaga kukola bikola human sense. Weetaaga kukola Katonda byakulagidde. Katonda byakoze atya?
gwe ne bwoba tokitegeera kikole kasita Katonda abeera nga yakyogedde. Ne bwe kiba tekikola human sense, ne bwe kiba tekiri mu magezi ga bulijjo nga magezi aga bulijjo olaba tekigatta. Ekibuzo kyolina okubuuza, has God said it? Yes, I'm gonna do it. Kubanga era Mukama teyatuyita kukola bikola human sense. Gwe ndagayo kimu kye yalagira mu Bayibuli omwo nga kikola human sense. Kindage ndagayo kimu nti Nayamani oyina ebigenge, genda wenyike mu Yorodani emirundi 7. Kati mwabasoma obusawo mumbulire ekyo kiwonya kitye ebigenge, mwabasoma obusawo. Era omusawo ekimugamba kubirawo oluyina gamba twaleerera tusirwalirako kyogamba olugwa mu swimming pool emirundi 7 ng'ona ebigenge. Naye Mukama kyagambye ataga bwe munagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi eno. Ate ekyo kye bayita faith. Faith is about acting upon God's word. Faith is about taking God by his word. Oba kyagambye kikola sense oba tekikola sense, just do it. Kikole. Ekyo kye kyaleetera bano gonda ne beetoolola ekibuga. Ekibuuzo, amaanyi agagenda okumenya ekibuga gali mu kwetooloola? Nedda. Olugali lwaki tukyetooloola? Kubanga Mukama yagambye. Kati kyo bwe tukyetooloola ne kifuuka ki? Bwe tukyetooloola eggulu nga libala emirundi nti ogwo gumu, gyebiri. Eggulu liraba ki? Liraba obedience, liraba obugonvu. Why? Because faith is nothing but obedience. By acting upon faith you are obeying, and God pleased by obedient people. Somebody say amen. Bible egamba bwe munagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi eno. Mu bikola by'okukkiriza Katonda kyasinga okukwetaagamu okulaba asinga kulaba mu bugonvu. Not what you do but obey. Nannyini Atlantic Ocean, nannyini Pacific, nannyini Gulunansi, gwe sene meka z'ogenda omuwaasule nga teyeebase. Naye lwaki azeetaaga? Lwaki ayagala okulaba ng'oziwaayo? Because by doing so he sees obedience. Alaba bugonvu. Okukkiriza si kirala, okukkiriza bugonvu. Buli Katonda kyakulagira okukola ayagala okulaba ekintu kimu, oli mugonvu. Yagamba nti bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi eno. Ngambako nti amina. Kyamateeka 28 olusooka agamba olunaatuukanga bw'onoonyikira okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okukwata byonna bye nakulagira, emikisa gino gyonna ginaakujjiranga. Era olwo onoobanga n'omukisa mu kibuga, onoobanga n'omukisa mu kyalo, onoobanga n'omukisa ng'oyingira, onoobanga n'omukisa ng'ofuluma. Naye eri waggulu abalokole tebaagala kusomayo. Mu linnya olusooka n'olwokubiri bali ku kino n'abeeranga mutwe so si mukira, n'awolanga manga mangi so seewolenga, n'abeeranga mutwe so si mukira. Waggulu olusooka olusomye n'olwokubiri biri ebyamagero byolabaawo, promises ziri awo ziri conditional. Zigamba awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo, n'emikisa gino gyonna ginaakujjiranga era ginaakutuukangako. Wangi kasita otereza olwo olusooka ebisigadde bikole. Naye abasinga obungi kumwe mbalaba mubuukira ziri ezisembeere. Oli mugyemu muzibu ate okireiminga, n'abeera mutwe so si mukira, n'awolanga manga mangi so seewolenga. Olusooka walusomye? Olwokubiri walusomye? Wangi awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okukwatanga ebiragiro bye byonna byenkulagira leero, byenkulagira olwaleero, ate owulira okubikolanga, nakyo mwekiri. Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi. Ebiddako bifuuka bibyo. Katonda akwetaagako buwulize. Buli kye yagamba okukola ayagala kulaba ng'owulira. Okusiiba kwo tekugeza Katonda yadde okumukoza. Kikyalabamu buwulize na bugonvu. Okugaba kwo tekwongera Katonda ssente nti yabadde mwavu yagaggawadde. Kikyalaba ng'oziwaayo bugonvu na buwulize. Bagamba Nayamani genda ogwe mu kidiba kya Yorodani okumala emirundi 7. Katonda amazzi ogagwamu tegamugeza, tegamukoza, tegalina kyegamwongerako. Alaba ki Nayamani ng'agwayo? Alaba bugonvu. Kubanga okukkiriza bugonvu. Bw'ogamba have faith kitegeeza I am obedient. Ndi mugonvu. Katonda kyalagira kyenkola. Ani awulira ngambeko nti amina. Alaba bugonvu. Gamba nti obugonvu.
Yesu agamba omusajja genda onabe mu kidiba kya Silowamu amaaso go gatunule. Silowamu si yalimu amaanyi agatunuza amaaso. Gali amazzi sige galimu ekyama nedda totawana na gasinza. Twazimbawo kijjukizo okusinza mazzi. Naye ate gye bagambye okunaaba ate si buli muzibe agenda okugendayo nti anaalaba. Twalagirira jjajjaawo nakojjaawo nammwe mugendeko bane mu Silowamu oyo alabika nze yankolera nammwe ajja bakolera ani abalagidde. Yesu yalina okulagira ni awulira ngambeko nti amiina. Nolwekyo amaanyi agawonya tegali mu kidiba eri, amaanyi agawonya gekwese mu kikola ekyokugendayo. Ekikolwa gamba nti ekikolwa yimirira nyinza okulemerako paka kumakya kankwesonyiwe. Teke mikono waggulu gamba nti ayi Mukama nkwebaziza nnyo olw'ekigambo kyempulidde. Weebale ayi Yesu nyamba nkukkirize nga bwe sikukkirizangako. Nyamba ozze bujja okukkiriza kwange. Nyamba nkole ebireeta okukkiriza nga kwe kusoma ekigambo kyo n'okkiwuliriza. Nyamba ntambulire mu kukkiriza. Nyamba mbeere mugonvu ngondere ekigambo kyo kubanga kigambye ti bwe munaagondanga munaalyanga ebirungi eby'ensi eno. Nyamba ŋŋonde kuba waliwo bye sinnalya, waliwo bye sinnakwatako, ndiko amagenda, waliwo gye ndaga, waliwo kye ŋŋenda okufuuka, nteekwa buteeko kifuuka mu linnya erya Yesu. Amiina. Ezo zokka z'engalo zosobola okubira Yesu kakasa. Gambako nti amiina. Kaakati wulira okukkiriza kwonna bwe kutabaako bikolwa kuba kuki? Tugenda kugendako mu bikolwa kati ku ssaawa eno kuba batugambye okukkiriza kwonna bwe kutabaako bikolwa kuba kufu. Ngenda kuwa opportunity okoleyo ku bikolwa by'okukkiriza. Mukama yeebazibwe. Dduka emisinde oleeteyo ensigo gye weewulira nti naawe eyina weesobola okukuseetula neebaako weekutadde. Teweekuba njawulo, toleeta kantu naye okolabanga kanaaleetera Katonda okunyenya omutenaga naye oba ono yabaaki muwadde omukisa namuwa kino